Kakono eno message iyo. Lekera okuvuma SB4. Toina kyo mubanja, toina kiwa muguza. Kakono omuntu enainanga ayagala okuyambibwa. Aino kubanga aine empisa. Aino kubanga mweto waze. Tolowooza nti ojja kujja ku media ovume SB4. SB4 akwate centers kuwenedda. SB4 bantu bangi bayambye. SB4 ye YouTube Uganda akyusiza obulamu bw'abantu. I can testify. SB4 nkiddamu ye YouTube Uganda atali selfish. Ali openi. Takuba nkokola. Ye YouTube akyusiza obulamu bw'abantu bangi nnyo e Uganda. Ngenda kuwa example. Ya Jajabolo. Bantu bangi bali bakola ku Jajabolo interview. Nga tebamuyamba. SB4 yakwata ku Jajabolo. Nagula we amakubo ga Jajabolo. Lwakuba Jajabolo yali muntu mugezi nga mweto wazenga.